tubadde tukola kuyiwawo mubiri teri kusiimibwa teri muntu ayinza kukusiima mweno gavumenti ya Museveni biveeko kolera Museveni mukolere bukolezi naye bwodda ku bantu be NRM nti bw'osuubiramu akalungi NRM abakulembeze nti osuubira ekirungi kive ku secretariat simanyi Okera House simanyi President's Office biveeko mbabuulira amazima imbiviireko ddala waliwo kategole y'abantu eyina ofuna ssente mu Museveni nange namala nenkikkiriza siffe omuganda totawaana linda we mwifuna mwate abaganda totawaana mwanyiizanyiiza dda Museveni kasita mutamulonda ye Museveni naye mwanyiiza abanankole abakolagana ne Museveni abahima banyiiga kakati obusungu bwonna naffe babututeekako ne bwokola ki tewali kintu kyoyinza funa muvwe mwatukola akabi twamala okampeyini nga tugenda kubaako okwebaza ate ne mulonda Museveni out mu Kampala abayima ne batunyiigira abayima banyiigira sentulo nange nze nyini isima ne bantwalira toyinza funa kintu ku gavumenti ya Museveni nga toli muyima munyankole ng'ofuna ki nkutidde nze nkolerera bulamu nabivaako dda bampandiisa amabaluwa simanyi gatwale mu ofiisi ya gundi simanyi gireete mu ofiisi ya gundi simanyi leete ene gundi simanyi tulindeko mu wiiki 2 simanyi mu wiiki 3 okuva Desemba we najja buli kintu kyange kyafa nasigaliza bantu obutuuze bwange Sweden bandoopa buli wamu ku embassy naye nga ye nale bank president yangamba okumbeereramu byonna bye yambeereramu tebyatuuka byakoma mu Okera House nenfiirwa buli kimu nafiirwa just tuli bagumu bugumu sometimes naye nga nkugambe tewali nze tebyange byafa nnyo naye president engeri gy'atatravelinga n'abantu abali wano abanyankola abakolagana ne Museveni gye bali bagagga batatravelinga tebategeera kyentegeeza nafiirwa ebintu abroad nafiirwa obutuuze nafiirwa tebakitegeera bategeera bino simanyi tuwe sente waliwo abantu emulungu ererere ebintu by'okuddawo bategeera bintu byakubafukaamirira bategeera bintu bya nojja nti nobeeraawo nga mukazi naye ng'omufukamiridde ku maviivi simanyi jeno simanyi afande ebyo bye bategeera naye nze isima ate ndi musiraamu wadde obwavu bunnuma ate nnamu ku lujanja neŋŋa kabuleŋŋane sijja ate kufuuka nnyo ate wakufukamira nze isima sifukamirira bakazi sifukamirira kyobola siraba kingi mwagala nnyo naye simulaba eddiini yange tenzikiriza fukamirira muntu naye wano abakazi aba ku State House oyina ofukamira omwegayirire simanyi jeno simanyi afande simanyi nnyabo simanyi mukama ebyo bisoboka bantu batasomyemukko nze sibisobola isima banna abakazi bazunza abo simanyi janguwa simanyi nsangeero simanyi koloti simanyi ddeera nakoowa kankolere bannayuganda abalisiima basiime ampayo omulimu ampe naye nkulabula bw'obanga toli munankole tomanyi lunankole toli muyima toli muyiru totawaana eri olulimi olukola si luzungu munyiigo bamunyiiga ze mbabuulidde amazima ne kugwobba tewekyali baali banubbi manya kugwa Amini banubbi bokka era Amini we yali agaba ebintu abantu abeefaananyiriza abanubbi be baafuna basebaggala tewali ngeri yonna gye wali oyinza kufuna kifo ky'amaanyi mu gavumenti y'Obote nga toli mulaŋŋo I was here you cannot oyina kuba beega kasa gavumenti ejja mu power nga tribe CEO omanya muli babbeega mpaka lwerigenda kati mukikkirize tuli babbeega baaki baba nankole tuli babbeega babayima tuli babbeega period mwenna oba oliki ne oba oyinayo akafoofofo nti simanyi kati Kasaija ayina amaanyi Kasaija is Kasaija minister it is Bahati ye minister kati golowooza nti Katumba Wamala yakulemberako ku magye ga Uganda no kati kankubulye teyakulembera bali bamuwadde kifo kutangaala butangazi special za Wandera Kazibu tabangako vice president
kutangala bagumye tribe kadago oyo tindo sipika kugumya basogera katwagera kimujjako kasaba tamulonzo bagera kimujjako kenda government wezito weziri ziba best ku tribe zi kubanga you can only trust your tribe Museveni mutufu nze isimanga afuka president gabatabuliki beyagala nze sinache ndache nyiga nakubako ku masimu negannema naye namanya nenkitegeera isi government y'abavandi mwerijja nja kweyagala naye eno ndi bega clearly yes indi bega kuba bega kubaga jangu tulaawo n'otula kati genda tetukyakulabye genda enkya genda linda luno linda wiiki nnya linda wiiki ssatu era mulaba abantu abasiiba bagira babaganda bebabeerawo era Museveni era wali olabyeko ku munyankole ng'ali awo yegayira Museveni oba omuyima oba obuki wali omulabyeko no one phone call away nga byonna babikoze naye gwe tisimanyi oli musoga embwa gwe tisimanyi oli mulugwala gasiya mbu simanyi ava bukedi simanyi oli mugisu mweno government oli musiru genda wegayirire fukamira okiba kyetaagisa yavula kyekyo webasuula wansi londo olye teweteekanga nawo mbuno olina ekifo kyokontrolinga mweno government ya Museveni tewali baba bakutaddewo obuteesinga puppet nyinza basomera ba puppet nti kati nze vice president ne wampa appointment siyinza genda sekandi ayitenze nti nampada appointment sekandi siyinza genda kuba kimanyi sekandi talina power neegi puppet mbuzi ya Museveni eri awo bagiyita wuyisi wajagadde jangu wano dawali simanyi bano waseeka w'obusiraamu simanyi mbuno simanyi abakulira eddiini abo bonna gasiya mweno gavumenti olaba omuvandime sifuna ate omuvandime siina kyenfunye omuganda ojje ng'ate temwalonda pulezidenti omusogo ojje omulugwalo ojje ate n'abalugwala atirisiti eno gavumenti kyoba olina okukola kintu eki be obedient saba mpaka Museveni wali naye ebirala biveeko mpenkoni ozirabamu baani gobala mpenkoni nga zivuga ku luguudo weeruti ggulu mbaale wagenda osinga zimpenkoni bw'oba toli munankole bw'oba toli buyima bw'oba nga toli mu westana eno gavumenti tolina ginyiigira no eyina core values zaayo nga bwe kyali ku Amini nga bwe kyali ku Obote nga bwe kiri ku Museveni bwe kijja okuba ne ku mulala aliddako ate nkulimbye nkubuulidde mazima zende wa security ebintu byonna biviirako ddala abakazi batambuza abo oba oyagala omukazi akutambuze aba abakazi pulezidenti badelegatinga bafukamiza beegayiriza nze ffe tugenda nze ndaba abantu abafukamirawo kwokerawo si abasajja abakulu ab'ebitiibwa bootya ku maviivi gwani ayogera ng'oyimiridde mbwa gwe genda ku maviivi bayogerera ku maviivi nze sikyadda mu state house ate sijja vaamu ddiini lwakukaafuwala nti nalemwa oyitambulira ku maviivi simanyi jeno simanyi maama afande simanyi jeno simanyi gundi Museveni akola kakodyo okusindikawo balabe engeri gye bakumalamu ako senga bannaye mwenna mutuukawo ko waine mulaba engeri gye omuntu abantu engeri gye babamanyiramu nze ate kirungi nze ndi muvandime at least kompitawo naye balabe ng'olina ennyinda ennene simanyi ng'eyabakidoomoole gasiya ku maviivi fukamira gwe mweyogeza nnyo nkati nakkiriza ndi w'abantu era ebiruma abantu byenfulontinga njagala Museveni alayire naye nga mbabuulira mazima abo bonna balumumba mbwe sekuritale geno tayina power bakulimba tebakulimba nti Kasaija Minister of Finance ayina power no tebakulimba mbwe osimanyi bamulanga kisempijja babadde ne power abo bagasiya mweno government gasi waliyo n'abantu abatayina bifunga banene teyeetaaga na kifo saba nnyo tribe yejje mu power olyoka onyiiga oba onyiiga wali ludda wanga tulwana where are you nyiiga simanye raisima batusosora
mwete mwatusosola ne mutulunze ente twalinga tulunda nte zammwe nga mutusiibya ku biraalo katumaze ofuna power mutuyoza we shall stay the same you must pay twabalundira nnyo ente abanyankole nga tulundira abaganda ne mwefuula era ngaffe tulaba abavandime nga wetusembera abavandime wetusembera kati time yaffe mu power kati ddamu oyogere ovuma abanyankole gwonoomanya ffe twakola dde omukwano nabo twakkiriza tuli babbeega mpaka gavumenti lwerigenda naye bannange ofundangako ng'obeeginze nno omuntu akuwa naye batambuza maama batambuza jangu luli jangu enkya fukamira sitama tuula olinda leeta empapula simanyi tujja zikutwalira byonna bya bulimba nze singa mumanyi bafande abakankubira manya si bafande abantu abakola ku president's office abankubira amasimu simanyi leero simanyi enkya simanyi muzee ayagala kukola bakulu okuna simanyi byonna baba balimba munansonyiwa bakwano bange ab'oku state house abasirikale mbaagala nnyo naye nakoowa ekifo ekyo saagala nze ndi mutabuliki saa kunfukamiza saagala kufukamira muso nga nfukamirira bakazi saagalira ddala olekayo byobadde ogenda okumpa nze isima ndi mutabuliki saagala muntu anfukamiza simanyi afande bambi afande kabulengane bujenero saagala awo kidomole kati eyo abazonto nga alagawa ku state house bamuganya genda etwala eri ennyindo zo simanyi ono alozi yasowe lubaga zonna oyinza omutunula embongo abo tebayitira ddala oyagala kunyiiza abantu okimaki genda mugende mu bika by'abaganda muzanye kimanyi singo simanyi ekutte mawokota mubitulabamu mugende mu ebyo simanyi masaza kapu simanyi singa ekutte mawokota simanyi mawokota ekubye gundi mubeere mu ebyo mwesonyiire ddala ekintu kya pawa bakikwata mu kinaana nga bamanyi ne basindika abaana baabwe ne basoma ne batraininga ne bakola buli kisoboka ne batuuka mu pawa mubaleke benjoyinge onyiga ki onyiga famire yo ya contributinga ki mubaleke banyumize kyovolaba newe bantambuza ntuuse nenzikiriza nenga mutuufu kyenkoze kyekyo kimala nekyayikase kimala kambe esonyiwe ndaba esonyiwe yes abantu bansanga tambuza bigere olabyeko nga balina kibankola ate people like me bategeera nali nvudde bweru ng'ensi yange njagala nga Museveni ye president gwe mmanyi ate ntekeko gwe sitamanyi Museveni mwagala naye ebyenaleemu neno gavumenti nkulabudde bubanga toli mu Nyankole toli muyima toli muyiru tova mu Western Uganda biveeko genda olime kasooli genda olime muwogo tuli kuyita yafa abavandime olaba n'omuvandime tannafuna ate gwe omuganda ojje genda mu lubiri abavandimwe ffe tuddako ku bawestern awo omuvandimwe siina kyenaafunye ate ekidomoolo gye ire gwe kidomooli complain antiru bagenda kati babbala mukunkubira amasimu simanyi isimu oyogedde bubi amazima geego tonkubira simu bbalamu tonkubira state house temukubangwe era simanyi oyogedde kyekyo nga wenkyogedde bwekityo wekiri sigenda kimenyamu eno gavumenti y'abanankole era nabagamba muka odi yakala oba tomanyi Lunyankole byerabirire ddala nkizeemu oba oli mugezi genda oyiga Olunankole ffe twaluyiga dda ka odiyo saakabateera balamwawo nankubira era njogedde bubiiki abantu bo tebalaba abantu bo tebasobola kupima tebasobola kutegera kyolowooza abantu bo basiru abantu balaba ne bamanya eno gavumenti yeekubira mu bintu bingi nnyo kyova olaba nga yalwawo okusiba kanyamunyu naye nga abasiraamu abatekisinga obutekisinzi bati ku muzikiti wallahi babakwatirawo ne babateeka eruzira nti bateralisiti
naye Kanyamunyu eyali yakuba omuntu essasi bafuba n'okufuba balabe nga bamutwala yeetonde bakendeeze ku pulidiru naye ng'ate woovayo ne weetondera famire y'omuntu ng'ogikubya amasasi olina kugenda ku life imprisonment. Kanyamunyu bamusiba emyaka egi 2 kati era ng'ogamba isimu oyogedde bubi abantu kyogayo kyona kyo tebaakiraba nti Kanyamunyu yakubaake n'omulugu alisasi naye Kanyamunyu bamusalira emyaka 2 wabula abasiraamu abeetextinga ku message bo babateekako gwa terrorism ne babasindika eruzira up to now era nga mugaa tuno tusirike ebimu tujja byogera every time nja kujjukiza nti mbalimu naye tekiŋŋaana kulaba biriwo nti waliwo selection okusinziira ku tribe kimuova waliwo selection mu kugaba emirimu mu kugaba ebifo mu abantu toyinza bagamba nti nno Basajja yakulira prison Kaine Rugaba yakulira SFC Muhoozi yakulira amagye gundi yakuli buli linnya lirimu tumwine tugundi tumukunde tugu lyerikulira abantu tolooza nti abo baba basiru batandika otegeera ne bagatta dot nti DPC we gulu abeera atya tulyaguma naawe DPC w'embale n'abeera tumwine gundi n'abeera tugundi tubasabe gu abantu basobola okugatta ne bategeera. Eno video mugisalemu egenda tambula nnyo ku TikTok mbamanyi yenze King Konga abyogedde ebizibu ebinaddirira wano wabula bingi ekyewuunyisa ku bantu ba gavumenti basesa bw'oyogera ebirungi tebakukubira bw'oyogera ebituufu nga awo masimu gajja simanyi oyogedde bubi tugenda tuukawo munnange twabawa ekitiibwa ne tubawo saavinga kyemukoze okutufukamiza ku maviivi kubanga mmomboze simanyi gende wajje n'ogundi simanyi omuntu n'abakolera ate ne mumuteeka mu mbeera ne mumuteeka mu bantu ne bamukyawa ne mumala ate ne mumulekawo ne muvuga mpenkoni ne mweggalya mu SC ne mugejja ne munywa amata mwenna ne munyenyanga obuveera bw'amazzi ng'omuntu amaze obbakolera guno omuze bagubalabyemu ebbanga sinze nzekka kuva ku kitata awo wonna bakitata bayiwawo omubiri kye bakola ekinene kumusiba naye nga yamutuma Kayihura ate ye bali mumuwa motoka nnya eza Foster General balina mu kwegayirira president bamusonyiwe emisango Kayihura naye nga kitata ye yali amaze okugenda nze ngenda biranga kitata yes lwakuba ffe bayisima twamanyirawo nti webityo ebijja okugwa webityo bayite bampisi tebagenda kunsiba juzi webatyo bakusasula era eno video gyenkoze mukisiibo simanyi oba naakeesa naye kandyogere abantu basobola okugatta ne bategeera ani yali mukama wa kitata ani yamutumanga Kayihura yamutumanga naye kitata bamusiba ne bamuta musajja wattu bamuta ensigo tezikola kyovola bamuta naye nga talinaamu kintu kyonna mwaddamu owulira ku kitata mute naye mwaddamu muwulira yadda talina nsigo bamasanyalaze mmanege ne bamuta Kayihura ye ne bamuwa emmotoka ezi okumwebaza ani atamanyi payini Kayihura gye yateeka ku bantu America yatuuka n'omuteekako sanctions bamwebaza ne Land Cruiser nnya kitata ne bamusiba ne bamutanga bamubya amasanyalaze mu busajja ne bamuta embwa eri okwetambula nga nayo eri awo era ng'alowooza munankole isima ikyuli nze siyinza kati nkugambye waliwo abantu abatampita mu gavumenti nengenda sekandi tayinza kumpita nengenda ne waba wallahi billahi sekandi tayinza kuganti tebayinza kugamba nti isima vice president akuyita nengenda siya nze isima nyinza okugenda ngo seka gwalolideko omuntu nti sekandi yamuyise abo bonna temuli baba wa justice for Museveni lumu yagamba nti oyo Jejje Odongo nga amekomanda nti olowooza amekomanda yali ayagala abantu mu kyalo kya Jejje Odongo bamulabeko mu helicopter ne basekera wowe
ne bagiwaamu ku spesiyo zaabasoga ne baleekaana ne balondayo kawo omuntu embaale ne bali bagezi nkugambye nze isima mbeera mu kintu nga nkimanyi nakiyingira nkimanyi omutemu wangu manyi kugambye nze ndi musiraamu tufe tubeera mu state house Museveni wamala otulaba n'agenda awaddako awo abantu bakufukaamirira olina okujjira ku maviivi era abo be mulaba balina be bafunye ng'omanya ate oyo yasinga ayavudde ekimala kuba omala kwavula nnyo ne bakuwa nze nagaana bampandiisa ebipapula simanyi bireete wano nze nasomako nembibawa tebanziramu nenzira mu byamayumba nze kati nfukamira nti nno neegayirire simanyi weegayirira afandaani simanyi afandaani simanyi genda omukombe ebigere simanyi bw'obabeera ku ofiisi zaabwe olina fukamira ne weegayirira simanyi maama munnange maama nti baŋŋambye maama nzijjeko wano kwokera awusi maama munnange maama siya nze isima omwana w'oku street ate yo mbisobola nze kasitamba n'obulamu mba nja kuyiiya nembivaako kati eraivu kati balamu manyi bamuddo awulira kati agenda kudduka nkubira essimu simanyi bambi oyogedde oyokoze video tontawanya tonkubira saagala simu zo zantama wekikola ebirungi tali kukubira oyogera video zo ng'atandika okukubira era simanyi olina okwegenda kubira afande gundi omwetondere teri muntu yenna gwe ŋŋenda kwetondera bw'oba omanyi saava mu lubuto lwo tonsindikangako mu magulu go oba oli afandaani oba oli ani oba Museveni akutwalanga sigenda kwetonda King Kong kiwedde bannange teri muntu yantamanga bbalamu simanyi era tulina okugenda afande gundi omunyiziza yanvuga nanzija n'atwala erukunjiri ewa General Jim Muweezi envuza olugendo luwanvu ntuuse eri amalidde obudde nejje namalira bumalizi budde namukolera kampeyini terina kyeyansasula bawozawoza aro simanyi webale nnyo emirimu aro nakoowa era weŋŋenda ekkololo nga Museveni alayira neesonyiwa saagala muntu yenna addaawo nakoowa abantu abajja bansinikira amannya esima emirimu gyakola togyesiima togeza mpitaako buyisi n'agagoyego mpitaako n'ebigoye byo genda n'empenkoni zo mpitaako tonkubira jjambo nze ndi ku Museveni kuba yeyampa omukisa nemubuuzaako era netulabagana nza togeza n'ojja n'onsinikira ebinnyo nti oli weenaale musenanyi balina engeri gye bansanga najja ng'asinika ebinnyo nsima emirimu gyakola tojangala tonsinikira sinikira baana bo sinikira maama wo tonsinikira yitawo saagala njabuuza abasirikale tonsinikira simanyi mbuno anti balamu ajja dduka simanyi buuza ku afande gundi simanyi ono bamuyita gundi tia batie tombulira tonkubira abantu abo tebaagala basiraamu baagaba miliyoni 5 ku Christmas buli memba wa NRM tebalina ze bagabye mu kisiibo wallahi billahi tallahi weŋŋamba abasiraamu nti nno mweno gavumenti teweeteekawo nnyo ekifo kyammwe ekikulu Luzira genda opima abasiraamu abali Luzira wojja otegeera mbuulira pulezidenti NRM eyisa zikomiti ku Christmas simanyi bagenda mbuulirayo walabye nga basaavinga abasiraamu mu kisiibo aba NRM mbuulira balamu oyo agaba simanyi afande Muhoozi project simanyi erese afande Muhoozi tamanyi nti NRM mulimu abasiraamu abasiiba obukafiri obubali nze isima ntuulaawo tonsinikira ebinnyo simanyi afandaani Gasiya afande Kaine Rugaba yeta kimanyi nti abasiraamu basiiba balina omutima omubi ku basiraamu chovola wa musiramu just text message bwet bakusibira we Luzira naye nga ate waliwo abantu abakoze ebintu ebinene abatemu abatta abaana b'abandi bakanyamunyu tewali kye babakola nkugambye bantu kibookolera mu mwezi gwa Ramadani olaba n'abantu abatono bagenda bagabakana tebalina muntu yenna abakolera musiramu gwe baali bawadde kintu kya kisiibo nze nga era nemalamu nabo bakafirun nedda mba nina okukolawo kye nina okukola nina okuteekawo eddoboozi lino ne baliwulira
omusiraamu yenna mweno gavumenti ekifo kye ekikulu luzira genda olabe bakamoga genda olabe buli komera olaba abasiraamu abalimu bw'ojja otegeera nti bano abantu okusiima kwabwe ng'omuntu agenze mu ntaana okuba we najja Desemba mbayiriddewo buli mubiri naye kye bakola kusinika binnyo nga basanze aro isimayo okola byagala aro isimayo nakufeeseza ebinnyo kumaanira temuddamu ne mummanyiira mundeke bala munneesonyiira ddala nvaako siri mutoolo nviiraako ddala simanyi gundi akuyita simanyi toddamu kumpita saagala miitingi zammwe zonna saagala nze ndi mutabuliiki munoonya ndooza kundiisa mbizi saagala nja siiba n'abasiraamu abaliwo era tujja mmalako obukopi obukafiiri obutaagala basiraamu obuli mweno gavumenti nze ayinza obbuku nnyonnyola kuba nze mbabaamu nze nnyinza obbuku nnyonnyola kafiruun bonna nebeyinsa kiribalakole wano pasita Kayanja yanimba n'okusiiga ekizimbe simanyi gende wa pasita simanyi isima gyange nkuwa mulimu natuukayo ng'omusajja aggulawo teyaggulawo yanimba bulimbi nenkwata obudde mutuzi nojja muwadde ekitiibwa mugambe munnange ndi musiizi pasita Kayanja yennyini mu ofiisi ye nga ntunudde mu maaso yaŋŋamba nga wagenda okumpaawo okusiiga era ne bankubira essimu balamu era simanyi dduke wa pasita Kayanja nenvuga amafuta mpaka wa pasita Kayanja tewali kiyampa tewali nothing naye kati balamu era oyogeddeyo byeko pasita Kayanja nasima bannange naddaawo nakomberero n'ebigenzi balamu oyina ssente mwana oyina tolina kufuuka nnyo momboze bw'otyo nze isimulaba sirina naye ate siri momboze nze nakula ndina pride nze ndi mwana wa wano Kampala wali ompuliddeko mbu simanyi isima nze isima ndi mwana wa mu Kampala ekimala kiba kimala nze ate tonfuula nnyo momboze kuddawo nti nonfukamire musajja enyanvuga okuva wano opaka Lukunjiri nebuuza omusajja ne mukolera campaign talina nadde talina kiyampa talina nagenda nasibalekato nze otutambuza otyo tujja wano mpaka simanyi utukoyeza utututte Lukunjiri tukoledde omusajja tebasasula tebayite batusasula ne buli ssaawa baagala tubeerawo ntina no ekimala kiba kimala nze ate wenyiiga musowu munyiigira ddala pulyango mutuyantama ate tujja balabako nga mudduka tujja balaba abatufukamiza muli bakadde mwina ebirwadde siriimu diabetes mbwe ebirwadde bingi bibaluma era ojja kufa ffe twerabirira mwerabe bonna we bati aweekera buweekeezi yenna nowakalaba wandibadde n'otuyamba kuba ffe tugenda okukubeererawo sukaali abajjudde bonna balwadde bansigo balwadde basirimu munene naye avaabira yenna alowooza nti no sente zigenda mu protection health ojja kufa ojja genda ku kagaali omuntu yenna akoze emyaka 2 alina ssente naye omulugube omululu guli ku bantu ababeera kumpi ne Museveni Museveni ne wagamba ekintu Museveni yakaŋŋamba ebintu emirundi egi wallahi ogwasembayo gye yansindika saagenda simanyi ofiisi yaani simanyi genda ofiisi yaani saagenda kati bulire ekyatuuse ku myoga essente zonna ez'emyoga ze baateekawo ez'abanaku bennyini beekolamu omulimu ne bazibba biliyoni 8 ne bagamba abantu mbu waliyo emyoga tewali myoga toddangamu okuddawo muntu n'akulima tewaliwo emyoga sente bazeegabanya abakyala 5 ku state house ne kwokera house n'abamaanyi awo babbalamu bazeegabanya bakola groups we bategeera nti sente z'abanaku addayo ku kyalo n'akola list n'aleeta mu bank olw'okuba alina trust kati n'agamba nina abantu 2,000 mubawe emyoga ne bamuwa miliyoni 600 n'agenda azimba arcade byebyo ebizimbe bimulaba bimeruka biti kanjimale kuba kati mugenda gisala njagala laba morning bullies mugibasalire mubagambe kasajja kagambye muli bakopi ate muli tribalistic
muli tribalistic musosola mu mawanga musosolera ddala mu mawanga ddala era nze wengendo layira wa Museveni neesonyiwa simanyi mb'okola ku gundi simanyi okola ku office neesonyiyira ddala genda byonna Museveni byatuwa mulye muvuubike ate munaabalawo bbanga ddene bonna bakadde omulaba yenna ajabidde omutima gwonna gumuluma naye omululu gumuliwo omululu ogalyako ekisaanidde ofunye kyofunye ate ekyabanaku okyagaza kibakugambye sente z'emyoga z'abanaku ate bannyini bazibba nti kati ate omuntu alina togenda n'otwala nti osuubira bya myoga mye ayi Mukama Katonda abankuumire bagenda kunkubira essimu nnyingi nnyo nyinza obutasulawo nga we mubamanyi balina amaanyi mangi nnyo balina obutwa balina buli kimu nze mbyogedde ne naaba mu ntaana munjulira nti nabyogera ye negenda kundeetera omuliro naye njogedde yenze ajogedde mu swawumu nga tewali ankase nga ndi musiraamu nga ndi mutabuliki yenna agenda okumpita ebigambo bikubeere ku mutima ndi musiraamu ndi mutabuliki era nkimanyi nti abasiraamu abatabuliki basinga beera luzira my loud and clear King Kong Street